Sarah Hens agemanya gange programu ebisenge. Tubeda waneno nga tunyonyoko ensonga lwaki bannange ensangi zino omukwano gwononese lwaki ensangi zino relationships zifeyiringa ebitali mirembe giri jajjanga atunyonyola nti luli bakolanga we bati songa nange mugambe nnaku zino wamma tukola bwe tuti kakati gwali eyo w'omulembe guli n'omulembe guno gwe n'olaba woogwa n'olaba ki ekikoze eki waliwo abo emyaka gyo nenga baprefayinga bya mulembe guliwa ogwaffe gye bali gye balaba olaba oli tradition ngebirala byonna bino ebyabawala tebimumalaabu ngagera kumacha kukwesiba gomesi anga te yesiba naye nga ali very traditional mu mbeera ye yes gye balaba wala nga ali very local yet nga ali mu uptown world yes nga ali local mu uptown world yogenda fulo buzima ye mu mulanda ni mu America yonna gye bali nga yava nakaseke nagenda nafuna bamuwa visa mpaka wa mu America nga atakuliddeyo naye nga embeera gyali mu yonna yasigala mu mbeera ye yenakaseke tagenda funa obuzibu mulembe guno nga tudduka speed anti ebintu byammwe bya speed nnyo kati waliwo abaagala bagendere ku ki era afuna omuntu amugyamu era ojasanga ng'afuna omuntu afiiti ng'eyoeki mu myaka gye nga fiiti nga myaka gyamwe kati olita omulaba madokisi gwe yagamba tinjagala oyo munakyalo nze mbeere n'oli oli kati omusajja ava mu America n'akima omunakyalo yensonga lwaki Vivian Tendo abaana bagambe yafunye kojjaawe ebifaananyi wabirabye abaana ne bamutabukira ne bamugamba kale mazima lwaki Vivian Tendo first of all Vivian Tendo nkubiriza abawala bonna abato abayimbi twenkana ne Vivian Tendo kuba yes. Tuli mu bracket m si kirungi fumbirwa nga wakakikinga ki kaliya Chirungi jo to identifies with the relationship or engagement. Katinga Vivian Tendo achasituka. Aina bright future mukuyimba. Bofumbirwa sawa zinobosa zemba customer. Kato yawedde. Yawedde yafuse chikonwa. Oyo musajja gowalabye. Oyo anonya bana ataliwo supporting talent. Wamulabye musajja mukuru ali ready for chi? For bana ne kati Vivian Tendo. Bamubalira nti omusajja waba agenda ku sponsoringa videos tano wezina gwera yongo obufumbo obuddukamu yabayimbi tobimanyi abala videos ne promotion myezi eki jaja gwe yagamba tufumbirwa obufumbo obutulemya ate kati omwana afunye omwami yes kirungi kirungi naye kyenjegezaako kugamba kiri bwe kiti nti Vivian Tendo time ne we yandibadde ayina omusajja oyo mu background Chogamba ya papie. Ya papie nti wanu asazi zangu bafani. Goremo charaba ya bafani ya bamu ya yanira. Walia liyo msaji ya vele ya vele mune subi nga gamba chisale echo. Lumundi chile. Anti osaza mba wagizi sindi ya fumbiru waba wagizi baliwa. Omu wagizi ye mtu gote kamu perception yoku ya yanira. Tamanyi kitufu sala enza chakolachi. Chali. Katibu omuburi ya kitufu nga amanyi gamu guamu. Katibu vya ntenda abate na uvu ukobu tobu wagira music nga bumufi yako. Katibu kamu saja. Nae music na relationship si bianja ulo. Ha? Hate uri dani. Bali baba bakubi lako ye chiro, DJ, promoter akustuleko. Ingire mu studio zaba nuba. Baka sukuto bala bala bakuba wala bato. Baba we kuhaga ba uri ye kubele we lifumita. Kati mufumbo. Anti. Wachiba wa waba imbi mu studio haga. No bala wanga bali kushakira shakira. Na tandiko banye nye zama vina. Kubaba kuru waga lako kuburi ya kubito. Yes. Jenkins tomulava. Kati. Osaze mbachi, kati Vivian Tendo osaze mba wagizi. Oja imba haka imba kako mkua no kati nga balinzi. Bali vati, nga wali kuchimu ama. Kale wava wano usajyo ina agenda kachusa chusa, kale giviga, katufu mitila, kana kafu. Ochitegera, nete bakufuwa. Chovola banti shiba. Ne spicy. Titi yes. Ta ina kula ganenu waji. Yes, wini nwajo wado chimanyi timufumbe wa seka. Bawe mumanyi seka. Na amanya ya funada. Na hilo ati seka baamu buli ya kuswangiza venu tiyo jiro uwera wa mubaka groundi. Na hilo imbi bala laba ina relationship siza wenga ba imba vinka. Hey. Buli omwa msajja wa mmanyi na yaba antuba chamwa. Nati mamu ya yandida. Gwadola biekawa vubu kaba vayo. Bazinene vinka ba mkwateko. Wajoba la bieko.
kakuba teke kasoma taichi tokamanyi kakukubye teke ya bweri katambulira mu formatic blue take okakwatirire kwatirire kati waloteka ho standard bafani ne bamanya we bakoma na yen vinka tavanga yo yazala tavudde yo kulaga muchi musajja mulwa ekyo kisoboka ne wini nwaja ino omwana okitegera na yen ndi ku point yo kuvayo lago muchi omusajja ngoli mwana muto obero sazizamba mbachi mubawagizi babano babye Tendo music wabantu bannamwagala bagala bwe kirabika we kyogera we kize kuchi ku stage chokamba Lydia Jasmine Virginie sidoza eh katugo bawo manyani simanyi ya anti kwe gambo ino teka mu bantu perception nti kyali available yet not nti buli omwaso bolo okufuna na yes mulwane mulwane mufune okisegera eh kati e perception bulwo fumbirwa ojija wero laba sindi okuvalo ya fumbirwa siye king aselepo aha ono president wa uma chinava munga yesimba kubwa president yeselerenga alimu parliament uchitegede yes nerema siye oli wabula shibe miaka munana yoli abana bacha mwagala bacha mkubi aha kubanga akwata akabina naka kube mpina astama na wakazi ya nagalu nere nyimba tobi bako bata performance bulungi tobi takuganya bilaba obero lengela bya stamina aha oboya gawo olimba na stamina one ye nakuba wo dive ne yakagala waguru ogendo maliriza ngoga sente kale ziwedde yo you get it so for me I want to congratulate you Vivian Tendo however njagala kugamba yo musajja ye yafunyemu omukole deri nyane status jatabadde nayo Osanga ubiyo kuyimba sivi alike na kuzinonga. Asaze uku concentrating amu bufumbo music ya na jenda. Anti ngofuka nga wa Sasha Brighton. Mwalo yimba bulungi na yensi wajiteka mu obari serious. Obari yimba bibie. Okay. Ochitegera. Sasha Brighton ya yimba wichi. Bulungi. Neka tense mutada onga. Naka wero obaya yimbie just ya yuza bugwe wabana. Owa jasa inabia msaje bimusumbua. Kati Vivian Tendo chogamba mbufumba dukeyo. Neda nkugambi katiba manager. Visele visinga. Ujala wango yo msaje alilo do sponsoringa video meka. Tano. Nga wezina kwera yo. Nga pressure weziba zitambude bulungi. Eja mule merida. Ela toli angonti vaya ukanyi. Vivian Tendo mwana mutajia kumaro mbufumba abu vemu. Jaja wanyini. Musabira. Omwami abe mutegevu. Nga asobolo mu supportinga muchi. Mu music way. Music way. Chester Subira. Kubaka musajja wenna mulabye. Omukwatire ku Vivian nyawe babudde omudiribada abasira yakola video wa TikTok. Bu video wa TikTok akwe awewe tamalaga ayibannaki. Tuli eno ne Vivian Tendo. Ebyo byonna biweddewo. Naye alaba ku case. Mumugambe bine bifananye bye yenyiga kuba yimbi abantu ati ngali ku Vegas ebyo byonna biwedde okay Vivian Tendo siyeka walio mla ikono aba yimbi abantu okay oba mugambe kifananye nyina ku yenyiga ku mukazoti ayininge yenyiga ku Vivian Tendo ne masa simanyi mata mukisa kezi gwe yagambye bwano nyama bene jaja awa nyini ku Vivian Tendo wetugenda okusinzira ebisenge bya leero nga tubuuza lwaki abasajja ennaku zino beyunidde abaana abato toyinza ganti beyunidde ate beyunire bakulu ennaku zino bweyunidde abasajja abakulu kubanga okusinzira ku mwana wa Vivian Tendo ekigambo kyatambudde empale musimanya ayambadde za mukiyembe kati be babalina ddala sente kati Vivian Tendo akitegedde ayagadde kuba jini n'abatuuka n'abalaba nga tebalina nawe kye bakola ki nadda kuba six pack aba palaso style n'alabanga nabo bafa ku byuma byabwe mu gimu buli ssaawa okitegeera ku lasti agenzi otegeera njagala yaani kati omuwala nga Vivian Tendo ng'olina kaliya wadde ne banne bali ba peer pound tebalaga naye nabo balina bayichuli baabwe kubanza alina obukadde 15 obw'okuwa Sasha Brighton Sasha Vibes cha makulu nyo mwana anganze okubera yo neichuliwe mu background nedda kati abana bayo noneka kugambye waliwo online
seduction. Omuntu ayinza promoting omuntu nga tamulabangako nga naye alaba ki seduction wa videos naga kate kasakogerako nange kankaweereze ki naye mulenzi ki wa myaka gye tayinza kuba waki kuba wabayagala w'emyaka gye ebyo w'emyaka gye DJ simanye emusi zinazina mazina ku mikolo bagina egyembaga bana bajja mu makanzu ne batiribira makanzu bewo ba boyfriend era abazadde mbadde mbagamba golaba muwalawo nga wa myaka 25 biro ngaine essimu ya kamera 3 togimugulirangako gwe no deni wewana mbusimayi proskovia inomics okay gwe twala ekyo ne gwe kitegeere nti gwoliko gwe maama ne muwalawo gwakola ki gwaliko kyogamba wenfunayo ki kyuli kyangeyo ne kingulira iPhone 14 njigane ati kyekugambye nti ate maama wajja kuyita mukisa kubata jja tojja mu buli anti ichuli yaguze era have paid down under okitegeera ojja gena mama wagu ite mukisa mulie KFC mulie KFC aligenda okulaba ati okitegedde so olwobutatya closeness y'abaana n'ebifo bwe babeera nti ebbaale edda zaalinga z'abantu baki bantu bakulu ne kati oyingira n'olaba obwana mulataleza nga tekakuliiko oba ekivu kyanvi so Kenzo usiba bumpaana mugamba ichuli you have a nice body name to run nyango eno naye nga bobujuwaana nga bukusudia te kumbe bulina kye bukola ki kyebubala oli boyfriend agula eya time ate kanasaba eya time ate nange abakazi ab'emyaka gyange baalima sibaliiko anti asaba estate simanyi tuzimba estate simanyi tubeere neyiika y'ettaka omwana w'essomero asaba iPhone ya miliyoni nnyono ali ku ttaka simanyi ebujuuko batundayo simanyi nomugamba munnaye kampi kino essimu myezi gyange eki buli wekyekuba ku kifaananyi ngaate oliwo oli wakirumya nga byereeta byokka ate tetubinoonya gw'oba oliawo nga kigamba nze buli ku sande wali waikyuli sivaawo kuba simunoonya sigenda mukubira simu saagala manya boyfriend we saagala manya byakola talina simu gyakuba ennyiiza besikala agenda olaba ng'okubala nange kireetera okukkakkana gy'ali ekisooka afunamu ate ali mu mirembe taina akobujja simuganye kwogera na boyfriend we ku masimu simanyi beewereza TikTok fa abasajja abakulu babe tubeera tugamba kintu kimu nyize ku tutu kyama ki ekiri mu tutu ekyo kubanga buli we tubeera wadde n'otujjukiza nnyo ebbeere tutu kyama ki kye mwazuula mu bifuba ebbeere ddini litugamba ebbeere ly'abasajja n'abaana bennyini batulagira tugamba abakazi bakome okuyonkera ebbeere omukazi n'akusaba certificate ya Buganda n'oteekako simanye ente taata waffe muleetere firiji atanywanga na ku mazzi ganyogoga n'ova kuno mpaka simanyi kyotera n'oleeta ettutulyo n'azaala buli kyo n'olisanga ayitaddeko kabudala naye simanyi n'akajjako n'ateekako kamanisuulu ne buyonke ennywanto z'ogenda ommaliriza nga nekyagguza certificate tokiraba jajja abakazi balina okuzaala omwana yes naye bakugamba yonso omukazi naye mu bwongo beera nakyo nti ebbeere lya musajja omwana tumugjeko ku myezi ebiri yes ebiri ena agenda amuwe ku cupa waya alibeera ku bbeere kasita talinyiiga naye bw'alikula alimanya ensonga lwaki namugoba ku bbeere naye naayonsa obwana ennywanto z'ogenda otuuka ku bwana owokubiri n'omusajja n'ayenda kubanga bino ebyana byebweru mu bbala kikunya amabeere ku kifuba n'ogaya ekiba kibi oba bazitwale kasita nakola nkole naye n'odda eka olinayo kakuteekako obusitookisi bwe n'ogaya sirina kyenja kukuwa ekyatwala amabeere ne gaggwamu omuka kaŋŋende ennyende omusajja omukulu ku mwana omuto ebyo byonna oyinza obyogera ne mutuuza mumiitingi z'ekika ne bajja simanyi tuli ba board of governor simanyi repetition tebikola kati omwana ono omuto gw'otagenda kuwasa womala omukaddiyiza ebbeere lye ye bambi omulese mu mbeera ki ng'atuuse okufumbirwa ng'ebbeere lyakaddiwadde olaba nti mwabayonoonye generation eno anti ne bali ate tebagaliiko nabo bali ate bawungira ku bakazi baffe abaagwedde embeerere nti anoonya poloti n'agenda apaala n'owe owange nange nempaala n'oli anoonya essimu titi for tat affe twabagalanako okukola amataka ge bagaba
kati hati baka nonya mbakazi wafe. Mkazi una kukuta, alino lububu kambu, alwenda karuguri, alwe kutakari ya mwe eka wanda. Kumengo inane dale chotera, nawe choko lango wake chito kutaka. Bukenya Jiribati, Vice President Mulamba, Professor, juzi wambu za kutivi na mga chintu chichori musimuno. Chori gureti nga naga kuwasa. Nengeza mfu nzira yobu tosi wasa muntu yenna. Lwache. Anti chegambye. Yesanyu alinonya mubere towa na wamu esivako simanyi wampasa. Simanyi ayavu ya waring. Yabako wako wada. Ajulo muga atuwala hoteli. Tioja jituwala ujibere. Neto onzija kubere chi. To. Omusajja yenna. Aliko lelele bere to. Buli musajja wakula. Abaya ya gala chintu chito. Katigwe sara. Waliyo omusajja inzo no siva bao nga tumai nga kubi olui. Nga teta kwa gala. Mm. Nenga ya uli omazanyi sechi intuwe chito cha ya gala. Cha ya gala, cha ya gomba. Hey! Ame jeno na jari wala sala vayo mbene bawe. Bawe wangu wakube mpini wamisi wake misango. Ha? Luzira. Na kufrustrating mituwa unu wawa. Kambero woku ne wa jeno. Na vela ne chintu che chito nga bulidwa gulo. Atao bakole na webi ya uunisa. Gwe salo zimba kalina na apartment mu miezi eji? Etano. Badna ye jeno ndo uzo uli decho inokola. Na henge sanyu li obulamu. Litu ukane liketa nganti uluovelo tunula kwa apartment. Yoga jeno alisimanyimu. Jeno gani? Musimanyimu aluta shuruambu. Bano onyabale boko. Vosimanyi ya geze. No ato genu uli ati ayinani kansa. Ngatao na odamu kujiri wakati. Ngate na ofusa sugar mami. Ngate mbele likadie. Likadie atao ngogogo baba abudu. Abudu. Jahangu. Kale wanae Abdu siri kugoba chino. Atema Abdu bali inda. Boba vila kucha friend. Mpaka loli kawa. No genda kushoulder tulino. Nebo mugati Abdu bade kwa gala. Ganda tani kanda. Actual I'm patient. Awaba kujuli zanga wali patient. Wakuli indi li depa. Ena wala mwala nga kuliko yutisimanya Abdu is my friend. Mm. Abdu is my friend. My bestie. Mtula wali neseka nga. Aba alinze chimu. Katonda ya vila Ebintu byao ya vikola uvati wana hiyo ya vila. Waluo wentuka ni wakati omvubu kaa kutemwa njina. Nenga kare senga wali wanti goli waba mwanyoko. Nebo waguzote ya to ingira. Nemu na evizibu elo ingira. O ingira buru unji vyo nane vigwa ni waluka wapunana. Kati Ebintu byao nsi vizibu nyo. Neva na Isma. Sikulimba. Senga webyali inga daladala lukama. Kazi niwo ne wono mwegomba. Mm, oja kusanga wazibye. Oja tuka wagaye wano wakazi ni naye uwa. Omanya vuba buli muvubuke bisere nze we mukulide. Mm. Munyimbeze za family simanyi bikazi ni bivudde yo tembira bangana ko. Ngato ina na gagenda wale sisira je baba wa ne mubero mone bikazi ni simanyi bya jinja simanyi anti wa moya bizala mu bachota no. Nemuda ko bikazi bibye nyi. Eshageza jaja wali musale nyo mukukaba wazaba bakazi. Ati nange nali kazi ni kazi nenge tugenda munyimbe nange sibala ba. So tu tukoko bakaga mwe abe Kampala mwe na musule muli. Eh no Uganda sire bisinga bakazi ni ne baganda ba. Eje kazi ni ya sobera ne chikuru kati babera waka. Mm. Sidda mu bala. Era mu mudamo kwera bakumbaga ya anti gundi. Mm. Atawo ne mu. Ne bana buto bunyuma. Wo bala bala mu bakazi ni waisawo bameka. Sinza manya twabera ka mu group tuli banja ate family zileta ajibudala Aleese ajigundi. Simanyi bakwano banja ti abegu ne mix nebera. Pilao wanyamu bose se nyama oba pilao chosika chosika mwa Afrika ila katu utunula mwe olaba ne mu COVID research yange yali ntufu. Mm. Abana abasinga ba virgin baluzinga virgin te kuba kazi ni naba anko kubogenda no mufuga no muzimbire chikomera no mutera ko basikali simanyi jamani sepadai nake bitara bya sekanyolia simanyi kamera nga gamba dadi mukambwe nga abera wakane kazi ni kumbe kazi na yobo sibusegu busegu na yati kadate bakole batia kubanga uno muleka na evolvinga kati gwe kazi ni gwa ino kumanya nti omwana wa bendi sigenda muisa gwe yaisanga wa anti neba kazi ni ne kazi ni laba amanyaga neke twe ina ko Luganda ati twali kinaba wani anatula mubera mu testing microphone. Mm. Sinti muli mulavu aa ochitegera
nenga kibaawo nnyo because katera ne mu research byalaga mu COVID abaana abantu ababakola embuto ba tata baabwe ba anko baabwe bakaze kubanga COVID je walinga je waberanga tali kufuluma eh kati obo mukisa ine chiwalanga chivudde mbale chize mula bachikwano chi chi chikwano chi tebe ina ko kantu ne baggala wezi ne bamala mu nyumba ne weekends chiri rubuto ndiye ya mugamba yasaga asula wansi mu dilo yange ze buli mtu asula ku buli nogo oli musiru atega mukwano go kiwa wacho no sula mungo yenze ngo ezinkalabula ne mugambe rumu bana ejja tawaba tabawabya bakazi ni bamwe mubeso nywe yes mubeso nywe neke gambye ata abantu nga bali mu amabala gano ge muina amanje ne drinking ona ali necessary ataloza kato muwala wabanywe do mwenge ngali mubala nalingira mu kazini wenga tagala mulonda kuba akola ki just be no rondo mugalo agenda wa kazini na mugamba I'm tired kati kazini na mugamba okay togenda nabo come on we go ngo genda ne kazi bina bintu bibawo instantly sinti no biba planned ah ogendo laba nga zili mukaga tunule eno neno aba baya ite baina ngatala ba mulaba atenga galo yatamide mudda oguya ikukera cha oga kasate wali akulabi eh ochitegede so ekintu kya bazadde mubere mindful era today namu abana edda twaumuzanga abantu kati tebachaumuza abantu timuumule mugende wa anti ewa anko emirembe gichuseba anti ali mu single room anti omulala agenze Johannesburg kojo omulala ali busy kati abantu bayina je bawumulira Isma anti nacho ngo chijewo ne fears ngeche nkuwa analogy kati abantu tebachaza utebawumuza bana oyizo muulize wa anko nga anko akuze omuchi omwana gomugamba genda wawumula wa anko ya agenda wumula wa boyfriend ochisegede chovola akati abantu babera nabana babwe olwobusego bweyongedde nkubiriza abazadde gwe obabye gambo obikaayana nkolere ekintu kimu gwe gulawo fake account ku Snapchat ogoberere muwalawo wotegeera oba ku Instagram otegeere biki betugamba naye olwokuba muli bakaba ogamanza ebyo byaba bawala bankwe bali siina gagenda tegeeza nawe otya okulaba obukaba bwani bw'omwana wo naye senga omwana wo amanyako nti mami angoberera nga bwe kiri nti abazadde bato today bamanyi technology omwana atuuka n'abaako bye yeekomako salawo omanya nti mami wange angoberera obaako ensi tamagy'okomako gambo obufaananyi obumusibu postinga anti gy'ogikomako nekati buli woba nga tyolinagalale teryakugoberera basengawo bonna beekyaggwe bali ku nkumbi bakalakata simanyi vanira agenda okubala bannange mujeeye mwanyi enkuba ejja kati oyo abaana bajja kukola ebintu kuba toli ku mitimbagano embrace the new world eya technology ate omwana wo mugoberere mugayidinge cause omuntu azaalibwa kukola mistakes Baba yes, mama wa Nicole, muyambe muberere mu. Banaye ku songa ya mama wa Nicole mbadde nelabide. Yes. Wali wa mwana akende ku macho kumsindikira message si mwana, mwami. Ali awo mu Boston. Angambye Sarah nonyeze namba ya mama wa Nicole, njagala kumuwerera. Oya ayagala Nicole nawe. Bulaya tochimanya idones awerera ali. Wagenda kumawanga kwetereza bwato werera muntu. Oya ayagala ebintu ebi. One ayagala kuogera ne Sarah Enza. Ekyo kubira ayagala chi Nicole. In this guys of sleepers, twaliza mumuli. Ate twakamujja kubayaya, ate tumuzze kumuyaya. Angambye agenda. Gogenda musaba kati video. Ku video bwala byanyenja kati kuyagala video bwabwere. Oliani oli musa what is your status in Boston? Beba batayina mpapula. Anoonye ekita ekimuleetera ku kina akukka. Twaliza mumuli. Obonye galwachi tojja lumu n'olaba maama we. Sara ya mukunoonyeza kati yali ku bintu bibiri. Omanya abantu bagezi wala nti abankuba bangamba Isima. Mbadde nina kyeggamba naye mbadde nkubidde Sara Enza ng'omanya ayagala kwogera nani ne Sara bambagambe ekirabo kyonkiwadde Sara Enza n'obeyi
Sara enza atasura wagi. Echilabo chagiru wachigwa. Katikotona chitegira asaja wali wali waga na ye chinechuale chivira na ichuli. Chichikati niko zentio banektachi na cho. Lete mbozi tijagara kwa ya ambama. Kati mbozi kuwa wiki ezi nga mnyumiano we Boston. Chinavamu watu ke kugumba he Sara. Onkuba. Wacho ita waluti yu. Isma, sima nyisonga za mwami yoyona vigendo la vena angambi agala uwele la nikolo. Adi tochilava kato aita mwani. Angambi, muyambe kwa munonyeze namba ya mama wa nikolo. Nengamba kwengawe walio msale, osango ina namba za basirikali. Aba ina nikolo kukili. Taya gala namba, neono ujimu hecha ya gala. Kukipinga ini touch, nesala enza. Ntibako la kunsonga. Mwchitegeira, ayagala keeping any touch nga yogira nani? Nesara. Mwchitegeira, kubira polisi. Kuhwe namba ya Nikolo ni mama we. Teri iwo. Nzawa saja nagamba. Teri mkwano kwa mwala. Kadino ya alimu creating a friendship. Imagine the friendship. Mwendi tuwa hitu kwa kumisonga za Nikolo. Wetuwa manjigani. Na msanga. Mwanyi waluwa mwana kweba kuburunga. Mwe kwanye. Mwa meeting amtalo omwana gwe bali bakubye ne mukubira ne muganjagala muwerera ne actually nali saya muwerera nali nja kuogera na zezembo kaze manyo genda tuyamba otufunire namba nga namba yo weri ne taina chaja era chayagala yagala gasala sibesiga kati ne siga gwe ngengeri jengendo ziwereza jagalo bengo sobolo by in touch nabo kati wo bango mwalo yo mulaba tubulirire Nikolo sala a connecting bridges. I'm not seeing the cassette. Tukoleleko mama Nikolo business. Adeo ni musomero. Ochiuli ya gotu kuwele jelifana nyi. Na yu na manga tuka manzige yo mjuni. Pate njagala wako Nikolo. Nesara tulie meche misa. Wewe. Tutachamusa wewe. Tuona bayaya ate mjira magezi gezi. Mulo hoza tetuina intelligence. Wala vya ajatirema, ajirema. Yako zewa ajatime. Watu madesho genda mana insongaza Nikolo kanso kenzile. Kejaja, omukulu wagamba haji. Hey, ajirema. Kenzo ni Hamza wababia nga bako ono mziki. Ajatega, ajari. Gendo zinene muno. Yaya batumye. Hey, abatuma mnye. Ate mukamba ya garalizati. Chogamba chibi nyo omuto kwa tagana ne. No mulala na daga mwine chivaga erembe jichuse saideri wali yo fetu akula tuina basajja nwanguli ozala buzazi mukazi we no mwana go muzala muna amukuwa ngase kutegedde omwana na amukuga aji Moses chigongo gola yatwala Olivia nga mukazi wa babu na ye yamutwala na abana bako na abatwala abogemanyi ga basajja bachi abedda Wasala otwala omukazi n'abaana nga abatwalira ddala nobba weerera ne baba babe. Yes. Anti kyegamba kati banasajja b'ennaku zino basajja sajja engeri gy'ojja ku musanji we ne weebuusa bo. Ajirema ng'ali walala mu temugendo zinene munno. Kenzo abanga afa kine ya muza. Besa it's a coincidence. Mtu antelekele mwana wange nage mba mwagala. Yes, na ito genda nyone wezi nya, newe vusa vusa. Omanyo kuyimba kari ya nunji na ye inawe kumanyizisa. Hey, chiri inga kati ya moti. Goloza moti ina serious meeting ja inzo beramu. Ngaro wachi tajiberamu. Anti uli omamu labiramu imeji yachi. Ya komediani. Yes, katika. There is a difference. Te wali hati kwema kati Eriko Omondi. Ayagalaba Salvador wa inginia. Salvador wa vamu komedio ina uomulavanga inginia. The moment you see Salvador, you start laughing. Nga yu adeta inacha ayogedo. Kakati gwe embarrassment jota manyu. Yeyo kuwasambagaga.
nga wagagawalira mukali yazineza ki lak bayira kakambe musician kote waba garanti kato sanze mu buvubuka kavubuka kawaka ka engineer kalala kakola ku airport ku bya pilot ulala buli eyo doctor nga nawo ja asa jono amanyi be bana abayimbi be gwanga mpozi yayimba ki City Alos atuzine mu City Alos olaba kati omukolo Kenzo we yabadde yayitiddwa bakirumira Ochuulira agenzo okutuukawo. Music yetaaga mwe kibuli nga baka milioni. No muweleza deposit natajja. Ochitegedde sigama kirungi. Naye kibuli ndeyi kati Kenzo yazintiya nnyo okubeera bambi. Musiraamu eddiini tekirikira. Anti simpalana naye kibuli. Sibuli mukolo gompita anti nzija. Naye jajja Hamza yateleko omwana wa Kenzo tochibusa maso aina okumanya omwana aliatia bigenda atamanyira mwamuza mukazi we wali gwe yazaalamu ba meetinge bazine azina naamuza atikati ya lemate bamugobye mbufumbo ndiyo mukazi anzo gama meetinge tata wachi tata omwana atete tubayina tubayina banji meetinge tata wachi eyo jovanti no omwana omulala naye omwana abantu okula bakuchayi kuchalongo musaje mwazala mukazi omuwe mutambulawe mugenda mulabe omupira awe muvayo amuyigiriza mpere nogane banangi omvubuko ono biki byalese mugwanga kati birthday yabane jete mugenda mulabanga yali awaka yayimba Ezikubebe pa wambuzi ni sempere amuzo obupale bamutungira bwekutte ogendo omuze mu byempale kati empale we pasuka sendegeya nalyoka ye ujat watu wale bagati chichi dokita so please it is good public sympathy we ribambi na ye as a man it is unbecoming oba a little too what too much too many Kenzo inenge jofuse nge yesiba ku family ya Lema. Tuiza nolowoza go ateka abayaye mu lubiri. Kubanga bulirema wabira Kenzo. Kajato baba wanga balekana Kenzo nga Lema ayimba. Atenga nawe no wubukira kwamuza. Olinga yagala okudda yonga namba 2. Eh? Ataji Lema. Kenzo muze mu studio. Kenzo ajatyamuza studio. Agenda kuyimba. Kugabi agende maka umula najimala. Simanye bweru nagenda bugalubindi nabufuna obupale uyo. Bonna mukazi abakutula ekiwalata nabagano kiraga. Ono wasiga mu chipolisi oli wakusibira ko bandana. At least akutera ke chikofira kofira. Neta baganya la gampalata agasi sinatuka kwagala babi walata. Owakusupolisi nasigao. Dokita Hamza. Chogamba jajja si kituufu omuntu okubanga mukyala we yafumbirwa n'abaana bo si kirungi kuteekawo enkolagana eyo wakati wa famire zino ebbiri. Enkolagana waliwo emikolo gy'Obuganda gye twesangamu famire ng'abakazi mwenna. Omusajja anti wulira. Wulira. Waliwo emikolo nti kufiirwa. Oba kitegeera. Ani afudde. Mufti waiki? Wa Uganda. Okay. Kenzo najanga prominent person omuyimbi Hamza najanga prominent doctor physician mbawo muki bawo muyimbi nemwesanga nimgamba yero che bali ko assalamu nisi kingi ne kino kiyitiride chokubu chokubu kabuke simanye pere moving okugulu bali nga batulumia ki baine kijuju kati besanyu basanyukira ki Nti Buganda wange ha we bali kuchikowa ha bana wachiko kati banyumiyachi omwana yagambye tugenda malirizanga le maze wa Kenzo ojawulira ndigito mu Uganda tagenda kudda yo ono mukazi ye ali ku bekube nono ye kube ate noli ye kube byebyo bakola ki nga ye ali wali banwanire nze nga ndi wali ntudde banwanire kati Kitegeza, Kenzo, omukazi, kiri kye nkugamba, kati gukiriza obwamuddu awulira. Obwa kingi ni jairo. Kingi ni jairo kati yamuza. Yamuza. Kati ate muddu awulira yani? Ye Kenzo, omukazi agenda bayitanga babiri. Kubadde baluli wajja. Kati chechi na gano genda kuhu. Obwa mukazi tabiri munga, besa angate mamani. Siya. Masa wono kubanga tabiri mu mukazi watu. Nkutide.
abirimu jukira Rema yali ayagala nnyo Kenzo. Mm. Kenzo na disappointing ani. Rema natanko duplicating a doctor into Kenzo. Afune yo version ye ya Kenzo. Era doctor, doctor yogati kati gwanywe de wakaya amongedde mu kawedi. Nenga walo doctor wabadawe mabegemya ngolabanga Kenzo tochirabyeko. Mm. Doctor ngalinga Kenzo obugalubi ndio obukofira. Naye kati ayinenge janywe demu yogurt. Yes. Naka suti namulebe basente ze yogurt. Aina ensaka wano doctor wagani ya daloge na mjim. Usazeo ogendo oti. It's okay. So we tuli. Hmm. Bada ye program wevisenge Sarah Henza. Isma Olaxess. Ochimanyi tibi nevisenge tevicha inza linda lunaku. Anti binevisenge bigendera ku situation. Bigendera ku situation twali twaba manyiza anti buli lwakutandika. Ah, binevisenge biri ku pressure. Kya tusene tukamba badnight tuchasobola kulinda lwakutano kati genda ba. Bidabide. Rapid wo bidabide bela ko ku mukutu. Cho inokola kufuna subscription. Jaja inyiga kade. Kubera ku subscribinga. Jaja ichuli official. One. Wotaya bakoka one to subscribinga. Jaja ichuli one official. Ebigambo biri bisati eyo YouTube channel eyo mukuru eno. Eyange bajita pal one extra. Subscribed following ku mitimbagano jona Instagram, TikTok, Facebook kwetuli obelenga mnange we kumira kuchi we kumira kubisenge bino byo. Tebichalinda. Tebilinda abantu batugambe bisenge. Otubirinda ku lwokutaano ate era biguddewo ku lwokusatu ku lwokuna okitegeera. Mm. So kati ebisenge biri mu situation ship otadodiyo yamuwalawo ng'ebisenge bitunda. Yes. Okubye tatu kabina nga tutuula. Awo nga tokubawo. Yee, nkubirawo ddala tatu kabina nodda ku sikiniyo. Mm. Naye fulaga tatu kati abaana tubakole tutegwe mulembe. Teyanyize nnyo fulaga. Abana bebuzza tatu yajiraba atya naye kati olabanze nnajira omuntu abera mu bikini mwe muli oli mwana we olabanze nnajira mutambulira mu gauni oli abera mu bikini hey. Olaba naye kitufu yanyize nnyo kubanga kati tatu zo ojja kwesanga nga aina n'endala ama hiyo tatu we kubemu nzo jiraba eno chali wange yakuba babi mugongo nakubeno ne bankwata lwampaka ne bankuba kale ne bagamba tattoos addictive toso yakubela ne mugwengo inemu endala zili anti lwakubanze ichuli sina chintu chenzikiriza kungenda kumubiri ne we nali omutonga ze batwala muddwali onwana no musawo mbwa empisa nkubire mwanda we azifu nzenga ntia nyo ze si umulanga kutu ne umulembe gwa matu ne we gwajja nze saga chintu chifumita muchi mubiri gwange naye kano zali mpaka era ne bampandika ko Olaxess. Naye kawo. Atenga yali akatandika. Wakubiddeyo tatu ya babi. Naye kati watabu. Naye siri addicted kuzo. So ebyo bibaawo mu nsi. Nandi mwagidde naye nange siri muntu watatu. Yes. Siina yadde ate sirifuna. Yes. Kati waliwo abantu nga tebali naye nga ziri addictive. Ziri addictive. Wozitandika bw'oti. Omubiri okanga ogumazeewo. Yes. Kyo nkikkiriza ebintu byonna ebyo. By the way, pain is addictive. Chobola yes. Abantu bale meda mbufumbo buli abusive. Sa anti obanya abusive na uchila. Waluo na habari mbufumbo. Obwa bond. Bondage to umanyi. Yeah, BDSM. Notu kwa muwala nga ine mpingu. Sima abebuwe runga ina chivoko. Kati alona na kutonyeza kando. Waluo mwole ya tonyeza kando. Ebuwe nga mkama katuonda. Nze iku nsiku. Chobola vula ya na mweso nyu. Mwana natonyeza kando nansi bati. Tino watu wa ayagala na antu ulako. Ugeo tuka mseke. Luwa kuwa kanda chanyamba. Bajito nyeza neku. Olubala gane sirikirao. Nina gamba sexy chono. Wansibe mpingo. Wayagala okunku bachiboko. Nenga kabule ngano mu Brazil kamweso nyuwe. Kalika Brazil. Kugambi nga katabu na inga kawala kona kagala bintu bili lafu. Kagala nkalume nka sune mbulago nga Nja kutomwa na ichuli nsobola wa mirembe ndi wadachike mwate enji malenga nyonona gogo namanyi. Atubese nyuwe Sarah Henza Isma Olaxess program webisenge mwabagalo gule taka praise property consultant sifeba sale mutio kwa teko mfune poloti esikola chi eze sigika abana abasama abakomao mwagamba mkomao mdesema mkane mjanuari mchaja mwenda abachaja nchabano na pick up services afe weziri spotless glot chavako lako konsusu tubagala nyujaja abantu tubaleke bane share like and comment kuliku supermania atenga freedom city wetuli
wasala utu kole videos mbifo ewite katutu koze abantu batu ita na waliwa dembo tu ita nge nyumba yange tunonya wetu kole da photoshoot yeah. Uinzo gamu nyumba yange mukolenga be mwakole wa hamu wa hamu ya by the way nyumba yone tuji marketing wapo tuli brandi za amanyi nyono mwaba ina hotel za mwemu kabangawe mwali ye wa hamu hamu ya tuwa yao mio ni ngata nuzo gana mio ni nganya na echi tundu mje mukolele wano nga tutesa yes. Nga tujanga tu marketing nyumba yo ah. Ngokola sente nga nafe tuwe ya gala bye bye tuba gala till we meet again.